Balamusizaako nnyo mu linnya lya Mukama waffe Yesu. I greet you all in the name of Jesus Christ. Mwebale kujja, mwebale kusaba, mwebale kusiiba. Thank you for coming. Thank you for praying. Thank you for fasting. Tagambangako zadde lya Ibulayimu omunoonyeza bwereere. He has never told the children of Jacob to seek him in vain. Mukama anaakuwa empeeraayo. The Lord will give you your reward. Hallelujah. Amen. Balamusizaako nnyo mu linnya lya Mukama waffe Yesu. I greet you in the name of Jesus Christ. Njagala okwebaza Katonda olw'akakisa akampeeredde okubeera nga ngabana. I want to bless God for the opportunity granted to me to share with you. Nsaba ekisa kimpeebwe. I pray that grace may be given to me. Wabeerewo omuntu Omwoyo Omutukuvu gw'ayogera naye. That may be one person that the Holy Spirit will speak to them. Ku Sunday Musumba yatandika ku mutwe ogw'okwolesebwa. On Sunday, our pastor began on a theme of our vision. Era nange njagala kwogera ku kwolesebwa. And I also want to speak about the vision. Okwolesebwa okukulu. The great vision. Okwolesebwa Vision kye kintu ky'oba olaba. is something that you perceive, Ky'olaba ky'oyagala okutuukako. something that you see you desire to mount to. Olwolumu abantu bakola visioni zaabwe Sometimes people make their visions, naye ng'ate zifaanana ne mission. but yet they are likened to their missions. Okwolesebwa kye kintu ky'olaba nga kiri finished. A vision is something that you see and it is accomplished. Okwolesebwa kwaffe wano Our vision ng'ekkanisa as a church, ani akumanyi? who knows it? Kugamba kutya mukulu Lwanyaga? What does it say? A renewed inner man to the full stature of Christ. Omuntu omunda addiziddwa obujja okutuuka ku kigera kya Kristo. Ekyo kye tulaba. That is what we see. Okulaba omuntu To see a person nga ali mu kigera kya Kristo, ng'omuntu ow'omunda ali mu kigera kya Kristo. when your inner man is in the full stature of Christ. That is what we see, a finished product. That is what we see as a finished product. Eyo yebeera vision. That is what we call a vision. Mission But again, the mission byebyo byokola ebikutwala wali. is what you do that leads you to that place. Era awo wetubeera ne statements That is when you have statements say that I will tugenda kukola kino, do this. naye nga byonna by'okola But in all of what you do, oyagala kulaba nga vision yo erabika. you want to see yourself achieving your vision. Mukama yeebazibwe. Praise the Lord. Okwolesebwa okukulu The great vision, kwe mmanyi nze nga nze, what I personally know, kwe kwolesebwa okw'okusikira obulamu obutaggwaawo. is the vision of inheriting the eternal life. Omuntu bw'aliraba ekyo nga kituukiridde mu bulamu bwe, When a person sees that being fulfilled in their life, then okwolesebwa kwe kuliba kutuukiridde. your vision will be accomplished or Mukama fulfilled. yeebazibwe. Praise the Lord. Mu kitabo ky'Abebbulaniya essuula ey'okusatu, In the book of Hebrews, chapter 3, Abebbulaniya essuula ey'okusatu olunya olusooka. Hebrews, the chapter is 3 and verse 1. Therefore, holy brethren, partakers of the heavenly calling, consider the apostle and the high priest of our confession, Jesus Christ. Kale abooluganda abatukuvu abalina omugabo mu kuyitibwa okw'omu ggulu, mulowooze omutume era kabona asinga obukulu ow'eddiini gwe twatula Yesu. Okuyitibwa kwaffe okukulu Our great calling, era nga kw'okwolesebwa kwe tulina and that's the vision that we have, kwe kusikira obulamu obutaggwaawo. is to inherit the eternal life. Yesu yajja n'atusasulira
Jesus came and paid the price n'atuteerawo platform okubeera nga tuli ba partakers mu bwakabaka bwa Katonda. and set a platform for us to be partakers of the heavenly kingdom. Buli kye tukola Whatever we do, kirina okuba nga kizimba era nga kitusonga ku kwolesebwa okwo okukulu. it has to be building us and leading us to that great calling. Bw'oba nga tonnaba kufuna kubikkulirwa kwa kumanya kwolesebwa kukulu okwakuleeta mu bulokozi oba okwakuleetesa ku nsi oba okukyakubeeseza omulamu nti kwe kuyitibwako okwokusikira obulamu obutaggwaawo, weetaaga ekisa. If you have not yet been revealed to the great calling, as why you came to earth, as why you got into salvation, you need God. Okwolesebwa kye kintu ekikunyweza ne kikuyambako okuyita awantu ne wabeera nga wazibu olw'okuba olaba vision yo wali eri ng'oyagala ogyateininge obeera n'amaanyi agakusindiikiriza. A vision is something that establishes you and helps you to go through even when the path is very hard. But because you have a vision, you endure and reach it. Okwolesebwa okwo bw'oba olina okwolesebwa kye kintu ekikuvuga, kye kintu ekikuleetera obuteebaka ennyo, kye kintu ky'oteekamu ssente zo, kye kintu ky'owa time yo, kubanga oyagala olabe kangeze a renewed inner man to the full state of Christ. Ekyo kibeera kikuvuga, kibeera kikusika. A vision is something that gives you sleepless nights, that you put in your money, you put in your time, just like a renewed inner man. So you put in your time and want to achieve it. Kati olina okuba nga okwolesebwa kwo okutegedde So you must have known your calling, nti mu byonna by'okola that in all you do, ng'omanyi nti byonna birina ggoolo emu ekutwala ku kwolesebwako. knowing that they have one goal taking you to your vision. Bw'olaba ng'obuweereza obwa UCC, When you look at a ministry like UCC, ebintu ebisinga bye tukola most of the things we do, oba conferences, whether conferences, seminars, whether seminars, amasomero, whether schools, okutambula mu outside missions, whether going out for missions, abagenda mu prisoni, those who go into prisons, abakola mu bibinja eby'enjawulo, and to different people who work in different bonna groups. balina okuba nga bafuba okulaba nti abantu abo bwe batuukirira omuntu waabwe ow'omunda azimbibwa okutuuka ku kigera kya Kristo. They must be striving that every kind of group of people that they reach out to, their inner man is built to the stature of Christ. Era bwe wabeerawo omuntu omulala nga byakola tebigenda kubeera nga biteeba mu ggoolo eyo okulaba nga okwolesebwa okwo kutuukirira, oyo tabeera wamu na buweereza bwa muntu wa munda, aba abwekwesemu bwekwesi naye ng'okwolesebwa kwe ye kulala. And if there is any person who is doing things but is not aiming at building the inner man to the stature of Christ, is not part, is just hiding in this ministry. Mukama yeebazibwe. Praise the Lord. So buli kikolebwa, So whatever is being done, buli kiplaningibwa whatever is planned, kirina okuba nga kiteeba mu ekyo, it must be aiming to that. nga kizimba ekyo kye tulaba. It must be building that. Okwolesebwa okw'okusikira obulamu obutaggwaawo The vision of inheriting eternal life, kirina kubeera kwolesebwa kwa buli ssekinoomu, it must be a vision of every person. kubanga ate ekyo tetukikola nga ministry, Because we don't do that as a ministry. nti ministry ey'omuntu w'omunda, That the inner man ministry, okwolesebwa kwaffe kusikira bulamu butaggwaawo. our vision is to inherit the eternal life. Ministry esobola okyogerako, The ministry can talk about it, naye okukikolerera n'okukyateininga n'okukituukako but working out for it and attaining it kiri individual, is an individual work. kya muntu omu, It is for personal. kikyo ggwe wekka. It is your own thing. Kati kibi nnyo Now it's too bad okubeera ng'otambula mu bulokozi for you to be walking into salvation ng'okwolesebwa okwo and that vision, tonnaba kubikkulirwa, you have not yet been revealed to it. kwegamba nga tonnakitegeera bulungi, You've not understood it well yet. era nga ne mu byokola, And in all what you do, ne mu by'osaba, and in what you pray for, ne mu by'oyayaanira, and what you yearn for, ne mu lists z'okola and in all the things that you put nga down, tokiteekamu, you've never put it in. tonnaba kumanya vision yo. Then you have not yet known your vision.
tonnaba kumanya mugabo gwo, You have not yet known your reward. tonnaba kumanya kuyitibwa kwo, You have not yet known your calling. oba waliwo ekintu ky'olina obutamma biseera, obutamma attention yo, If there is something that you are supposed to give your time and your attention, kyekyokufuba okulaba nga omwoyo gwo, omuntu ow'omunda, obulamu bwe obw'omwoyo busikira obulamu obutagwawo. is to strive that your inner man inherits the eternal life. Y'ensonga lwaki bwe tuba tutambula, That's the reason. That's why we are moving. abalina vision The people who have vision, tetusaatuukira mu bulokozi, we don't just walk anyhow. tutambula nga twegendereza, We walk keenly. kubanga okusikira obulamu obutaggwaawo Because inheriting eternal life si kintu kya bwereere, is not something for free. kintu kya kukolerera, You just work for it. kirina boundary. It has boundaries. Pawulo agambye Paul has said mutunuulire mufeeyo nnyo that considers so much kabona waffe omukulu that our high priest, Kristo Yesu. Christ Jesus, Bw'oba ofaayo eri kabona waffe omukulu if you're considering our high priest n'ebigambo bye yatuteerawo ebitukolera ekkubo eritutuusa mu bulamu obutaggwaawo, and the words he set for us that make a way for us to reach the eternal life, tosobola kutambula nga bw'otambula. you can't be walking the way you do. Otandika okwegendereza mu lugendo lwo. You start being careful in your journey. Nsaba Mukama I pray to God, bw'aba alina ebintu byakunnyonnyodde n'obitegeera, if there are things he has explained to you and you have understood them, nga ne bwe bakuzuukusa mu tulo osobola okuddamu ansa zaabyo, and even when you're woken up from sleep, you can give answers. akusomese, akubikkulire, akunnyonnyole ekigambo ky'obulamu obutaggwaawo. May he teach you, explain to you, and reveal to you the word eternal life. Kubanga ebirala byonna Because all other things, bituuka ekiseera ne bisirika, they reach a time and they are silent. era amaanyi go g'omaze mu bulokozi, And your strength that you've spent in tayimu yo salvation, gy'omaze ng'osaba, all the prayers you've made, kati tuli mu kusiiba, and currently we are ne fasting, effort yonna yonna gy'okola and all the efforts you put in, bijja kukola amakulu gy'oli, they will make meaning to you. bijja kuwa ebibala They will give you fruit ng'omaze okusikira obulamu obutaggwaawo. when you inherit the eternal life. Awatali ekyo, Where there is no that, kazibeere sente z'ofuna, however much money you earn, kazibeere positions Mukama z'akutaddemu, however possessions you have, kebeere exposure Mukama gy'akuwadde, however much you're being exposed, byonna tebigenda kukola bulamu, tebigenda kukola makulu bw'obeera nga togenda sikira bulamu butaggwaawo. all that will make no meaning as long as you've not inherited the eternal life. Mukama yeebazibwe. Praise the Lord. Abafiripi essuula ey'okusatu Philippians chapter 3 olunyiriro lw'ekkumi n'olumu. and verse 11. Okay, kantandikire ku lw'ekkumi n'ebbiri. Let's begin from 12. Not that I have already attained or am already perfected, but I press on that I may lay hold of that for which Christ has also laid hold of me. Brethren, I do not count myself to have apprehended, but one thing I do, forgetting those things which are behind and reaching to those things which are ahead, I press towards the goal for the prize of the upward call of God in Jesus Christ. Sikugamba nti mmaze okuweebwa oba nti mmaze okutuukirizibwa, naye ngoberera era ndyoke nkikwata ekyo kye yankwatira Kristo Yesu. Abooluganda, sirowooza nze nga mmaze okukwata, naye kimu kye nkola nga neerabira ebyo ebiri ennyuma era nga nkunukkiriza ebyo ebiri mu maaso. Nduubirira okutuuka awawakanirwa awali empeera ey'okuyita kwa Katonda okwa waggulu mu Kristo Yesu. Pawulo atugamba, Paul is telling us, ffenna tumanyi sitole ya Pawulo n'ebinene n'ebikulu n'ebyamaanyi Katonda bye yamukozesa. we all know the story of Paul, of how God greatly used him. Naye buli lunaku, But every day, I think every day, Pawulo yalowoozanga ku mpeera ey'obulamu obutaggwaawo. I think every day Paul thought of the prize of the eternal life. Awandiika buli bbaluwa gy'awandiika, To every episode that he wrote, olaba ng'akubiriza abooluganda you see him telling the brethren,
nti bannange waliyo ekintu ekisinga There is something that is more. tulina okudduka We have to run. nga tudduka nga twegendereza Running carefully. mu race eno gye tulimu eya salvation In the race we are in of the salvation, waliwo ekyamaanyi ekisinga bino bye tulimu wano ku nsi there is something more better than kwe what we have. kukwata ku prize kwe kukwata ku reward katonda gy'atutegekedde Is to get the prize, the reward God is preparing for us. agamba seebala nti mmaze okufuna byonna newankubadde katonda yamukozesa byonna newankubadde at one moment yamutwala n'amutuusaako ne mu ggulu eryokusatu Even though God took him to the third heaven, even though God used him highly, he didn't count himself as agamba old. ebyo byonna mbyerabira He said that I forget all of katonda that. byankozesezza byantuusizzaako byampisizaamu byonna mbyerabira naye olwaleero nfuba okulaba I pressed on okutuuka ku ggoola eri Of what God has used me, of what God has made me go through, of what has happened to me, but I forget all and I reached out to the things that God has prepared for me. mukama yeebazibwe Praise the Lord. bayibuli egamba mu kitabo ky'okubikkulirwa The Bible says in the book of Revelation nti fuba that strive okulaba nga omuntu yenna takuggyako nguleyo and see that no one takes your reward from you. ayinza obutabeera muntu It may be not a person, kiyinza okubeera ekintu it may be something, ziyinza okubeera possessions it may be possession, eyinza okuba position it may be a position, buyinza okuba bufumbo it may be marriage, nga busobola okuleetera okuggyibwako engule and it may lead you to nga busobola okubeerera omusanvu ogugenda okulemesa okuyingira obulamu obutaggwaawo it may be a hindrance that will hinder you to inherit eternal life. mu bintu byonna In all things, tunuulira okwolesebwa reach out to the vision. ogambe kiki kyenjagala okutuukako Tell yourself, what do I want to aim kiki at? kyendaba kyenjagala okwateininga What is that I see that I want to obulamu attain? bwange bwagala kutuukawa My life, what does it need? nze obulamu bwange bwagala kutuuka mu bulamu obutaggwaawo My life want to reach into kwe eternal life. kwolesebwa kwe nnina That is the vision that I have. nnyinza okuba nkyalina byenfuba nabyo Maybe I'm striving with naye oba waliwo something. okwolesebwa kwe njagala okutegeera n'okukutuukamu n'okukulinnyamu n'okukufuuka But if there is a vision that I want to attain, that I want to reach out to, kwe that I want to kwolesebwa get, okw'obulamu obutaggwaawo that is the vision of eternal life. bwe tubeera ku nsi kuno When we are here on earth, ensi eno erimu ebintu bingi this world has so many things ebibikka ku maaso gaffe that cover our eyes ne twerabira and we forget nti osobola okugenda that you may go n'ogamba leero neewaddeyo okusaba and you say, today I have given myself for n'ozukuka mu prayer. kiro You wake up in the night omanye essaawa z'osabira and you know how much hours you pray in. n'osaba essaawa ezo zonna You pray for all that long, naye n'omalako essaawa ezo zonna z'osabira but you finish all those hours in nga prayer. togambye katonda nti naye mu byonna bye mentioninzeeko nga we nabiwandiise wano ku prayer request yange But without telling God that in all my prayer requests on the list I have, mu byonna ebyo nga we mbikugambye in all that I've said, nyamba nsobole okusikira obulamu obutaggwaawo please help me to inherit eternal life. si kyekintu kye tukwata ne tugamba tubufunye It is not something that we just get hold of and we waliwo say we have achieved. enjigiriza egenda mu maaso But there's something that goes on. siri muntu nnyo wa kunnyonnyola bayibuli I'm not someone who explains the Bible era so saagala much. nnyo okuwakana bintu bikwatagana ku bayibuli And I'm not someone who wants to argue according kubanga to what the bayibuli Bible says. n'okugimanya sigimanyi Because I merely don't know the Bible. naye at least manyi ebinansobozesa okugenda mu ggulu But at least I know what will enable me go to heaven. mu bimu bye mmanyi And in some of the things that I know, obulamu obutaggwaawo eternal life, sibulina kati I have it not now. vision gye ndaba But it's a vision that I gye see. nfuba okutambula ng'ebigambo bya kabona asinga obukulu bye yayogera That I aim at walking as the high priest said. mukama yeebazibwe Praise the Lord. ebigambo bya kabona omukulu obimanyi Do you know the words of the high priest? ojja genda osoma enjiri ennya You will go and read the 4 Gospels. ebigambo bya kabona omukulu The words of the high priest, yesu kristo Jesus Christ. by'ayogera What he speaks. bye tulina okuyitamu What we have to go through. ebikola oluguudo What makes the way olututuusa mu kwolesebwa that will make us reach the vision. naye waliwo abantu abagamba But there are some people who say, mbu once saved nti bw'olokoka,
always saved. oba walokolebwa. Mweri eggulu nze siriimu. And in that heaven I'm not inclusive. Nze nina eggulu endala lye ŋŋendamu. There is another heaven Ate that I'm nabagambye heading to. salvation is personal. And I told you obulokozi bwa Buli muntu. omu, you know, salvation is really personal. Obulokozi bwa ssekinnoomu. Buli omu Katonda amanyi bw'amukwasaganya. Everyone, God knows how he handles Era buli them. omu Katonda amulaga bibye. And to everyone, God shows them Bwe different Katonda things. wo aba akugamba it's okay, osobola okubeera n'omukazi omu n'abakazi ababiri nga still okyajja mu ggulu lyange, oyo Katonda wo. If God can tell you that it is okay to have one wife, two wives, it is okay. Mukama yeebazibwe. Praise the Lord. Bafilipi 3:18. Philippians, the chapter is 3 and verse 18. For many walk, of whom I have told you often, and now tell you, even weeping, that they are the enemies of the cross of Christ, whose end is destruction, whose God is their belly, and whose glory is in their shame, who set their mind on earthly things. For our citizenship is in heaven, from which we also eagerly wait for the Savior, the Lord Jesus Christ, who will transform our lowly bodies, that it may be conformed in his glorious body, according to the working by which he is able even to subdue all things by himself. Abafilipi essula 3:18. Kubanga bangi abatambula be nababuulirako emirundi mingi, ne kaakano mbabuulira nga nkaaba amaziga, nga be balabe b'omusaalaba ogwa Kristo. Enkomerero yaabwe kwe kuzikirira, Katonda waabwe lwe lubuto, era ekitiibwa kyabwe kiri mu nsonyi zaabwe. Balowooza bya mu nsi, kubanga ffe ewaffe mu ggulu, era gye tulindira omulokozi okuvaayo, Mukama waffe Yesu Kristo, aliwanyisa omubiri ogw'okutowazibwa kwaffe okufaananyizibwa ng'omubiri ogw'ekitiibwa kye, ng'okukola okwo bwe kuli okumuyinzisa n'okussa ebintu byonna wansi we. Nabagambye si ffenna nti tulina goolo y'emu. I told you that not all of us have one goal, Ate si ffenna nti tulina Katonda y'omu. and not all of us have the same God. Waliwo abamu nga Katonda waabwe Katonda lubuto, There are some people who have the God of belly, ng'okulowooza kwabwe kwonna balowooza bya mu nsi, and their thinking is set on world things, engeri gye banaasanyusaamu emibiri gyabwe, on how they will marry their bodies, engeri gye banaanyumirwa obulamu, on how they will enjoy life, engeri gye banaakolamu ebintu nga we baagala. on how they will do things as the way they please. Pawulo agambye But Paul has said nti abalinga abo that such people, mboogerako nga n'okukaaba nkaaba, I talk about them while I'm weeping, kubanga bo balabe ba musaalaba. because the enemies of the cross. Kubanga Yesu yagamba atya? How did Jesus say? Yagamba ayagala nze, He said that love me, ayagala nze, the one who loves me, yeetika omusaalaba gwe let him carry his own cross angoberere. and follow me. Waliwo omusaalaba ogwasigala, There is a cross that stayed, Yesu gw'ataagendako. that Jesus never went on. Yesu yagenda ku musaalaba Jesus went on a cross n'atusasulira and he paid the price, byonna. all the Yes. price. Naye waliwo omusaalaba gw'ateetika, But there is a cross that he never carried, gw'atugamba okwetika. that he's telling us to carry. Era omusaalaba ogwo si mwangu, And that cross is not easy. ate omusaalaba ogwo gubeerawo buli lunaku. And that cross is carried every day. Era by'ebintu ebyo ebijja nga biyuuganya emmeeme yo. And they are the things that come shaking your soul. Bwe biyuuganya emmeeme yo When they shake your soul n'etasobola kukola Katonda kyakwagaza, and it fails to do the will of ne God, bireetera omwoyo gwe okwonoona. they bring your spirit into sinning. Mukama yeebazibwe. Praise the Lord. Agamba naye ffe He says, but us, ewaffe mu ggulu, our destination is heaven. ewaffe mu ggulu, Our home is heaven. ekyo kye tulaba. That is what we see. Eby'omu nsi tubirimu,
We are in the worldly things, naye tumanyi bulungi nnyo nti tetuli ba mu nsi. but we well know that we are not of the world. Mu kitabo kya Yokaana essuula ey'17 In the book of John chapter 17, Yesu ayogera n'agamba mmwe mbalonze mu nsi, twalondebwayo mu nsi. Jesus speaks and says that I've chosen you from the world. We were chosen out of the world. N'agamba naye mbalese mu nsi But he says that I've left you in the world olw'emirimu Katonda gy'atwagaza okukola. for the works that God inquires of us. Naawe omanyi bulungi nnyo emirimu gy'olina okukola. You well know what you're supposed to do. Mu kika kyammwe In your gwe clan, wekka eyategedde Katonda. it is only you who has Oba known kale God. ekika kyammwe we kiba ky'abantu 20 muliyo nga 5. Maybe if your clan has 20 So people, okyalina you're two. okubuulira enjiri abantu abo bonna. You still have a work to preach to N'ebintu gospel. ebirala Katonda by'akugambye okukola. And some other things that God has told you Y'ensonga to do. lwaki akulese mu nsi. That is the reason he has left you in the world. Era akulese mu nsi. And he has left you in the world. Si lwakuba nti you are the most beloved. Everyone is beloved. Even those who are dying are beloved. Si kubanga gwe mwagalwa asinga. buli Not omu because mwagalwa. you're so righteous. Si kubanga oli mutuukirivu nnyo. Y'ensonga lwaki akulese mu nsi. That is why he has left you in Naye the world. akulese mu nsi omalirize emirimu gyo. But he has left you in the world so that you can complete your work. Naye n'amala n'agamba ate toli wansi. But then he says that you're not of this world. Ng'okola emirimu gyange. As you're doing my work, Manya nti toli wansi. get to know that you're not of the Ensi world. ereme kuleetera ate kwonoona. Let not the world bring you into sin. Our citizenship is in heaven. Ewaffe mu ggulu. Okwolesebwa kwaffe okukulu Our great vision kwe kuddayo mu ggulu. is to go back to heaven. Pawulo kyavudde agamba, That is why Paul says, I press on. nti nfuba I run nemerako, the race. nziruka I fight the fight. nwana. I press on. Nkunikkiriza n'okunukkiriza. I press on Nsobole okutuuka awo awawakanirwa. that I may reach there. Mukama yeebazibwe. Praise the Lord. Yesu omulungi yeebazibwe. Praise the good Lord. Matayo essuula ey'omusanvu. Matthew chapter 7, Ebigambo bya Yesu. the words of Jesus, Kabona waffe omukulu. our high priest. Omanyi olw'olumu tugenda ne tubeera disappointed. You know, sometimes we get disappointed Olw'abantu. because of people. Naddala abali mu kifaananyi kya Katonda. More so those who are in the image of Waliwo Christ. abantu abali mu kifaananyi kya Katonda abatuli mu maaso gaffe. There are people who are in the image of Christ and are before us. Abakadde, Those who are elderly, abasumba, those who are pastors, abo be tuyita bakatonda bakitaffe mu Katonda. those who we call our fathers in Christ. Waliwo we babeera nga nabo bawuguka kubanga nabo bantu. There are times they sway away because they're also human. Naye waliwo kabona. But there is a high priest. Era Bayibuli emuyise kabona omukulu. And the Bible calls him the high priest. Ye agamba atya? What does he say? Matayo 7, Matthew, the chapter is 7 olunyiriri olw'13. and verse 13. Enter by the narrow gate. Muyingire mu mulyango omufunda. For wide is the gate and broad is the way that leads to destruction. Kubanga omulyango mugazi n'ekkubo eridda mu kuzikirira ddene. And there are many, not little, there are many who go in by it. N'abo abaliraba batono. N'abo abaliyitamu bangi. Vunula byensomye. For wide is the gate Kubanga omulyango munene and broad is the way era ekkubo gazi that leads to destruction. eritwala mu kuzikirira. And there are many who go in by it. Era bangi abaliyingiramu. Because narrow is the gate Kubanga omulyango mufunda and difficult is the way era ekkubo lizibu likaluba which lead to life. erituusa mu bulamu. And there are few who find it. Era batono abaliraba. In my Bible, Bayibuli yange those words are red, ebigambo ebyo biri mu kala myufu indicating that they were spoken by Jesus. ekiraga nti byayogerawo Yesu. Yesu tatugamba Jesus never tells us
nti okuyingira eggulu kyangu. that entering into heaven is very easy. Tatugamba He doesn't tell us nti kuseeyeeya ng'obuyimbo obumu naddala obw'oku crusade we bwogera. that it is just swinging around, just like some songs that are sung on the Omanyi crusade. ku crusade kubeerako bingi ebisikiriza abantu okuyingira mu bulokozi. You know, at crusade there are so many things that bring people into So kati salvation. bano abalokole So now the born again abagenda okuvuba emyoyo who go to fish souls, bo balina obuyimba bwabwe obwangu they have their easy and simple songs obugamba nseeyeeya nseeyeeya saying that I'm nseeyeeya, just swinging ngenda mu and ggulu. swinging. Yesu tatugambangako kuseeyeeya Jesus does not tell us to swing around, naye agambye but he has said, it is narrow ntifunda and it is difficult. ate nga likaluba zzibu. Kakati ekintu ekiri difficult Now something that is difficult ate nga tokiwa attention and you don't give it your attention. nga nkyasoma As I was still schooling, twasomanga maathi, we used to study mathematics, physics, chemistry. physics, chemistry and biology. Ezo subject biology not me. Math, physics, physics, chemistry. Mathematics, physics and chemistry. Subject says Those subjects, si ffenna nti tuzisobola not all of us can handle them. era obwongo bwaffe abamu And to some of us, our brains tebwazisobola. couldn't study them well. Kakati ekintu nga kizibu, Now, if something is hard, maathi nga muzibu, when mathematics is difficult, oba olina okuba nga ate omuwa much attention you must, olina okuba nga ofaayo nnyo ng'ossaayo nnyo omwoyo. era ng'omurivisinga nnyo And you revise it repeatedly. era ng'omupracticinga nnyo. And you practice it a lot. Era omusomesa wa maafi baatugambanga mumufuule bize mumawe numbers go do mukole revision in numbers mugende kwegamba mukole practice because the subject is not easy, so you practice more. They usually told us that make the mathematics teacher very busy, find numbers, take to him, because it wasn't easy. Kubanga ebintu nga geography ebyo ebintu byangu. Now, things like geography were very easy. Omuntu ne waaba teyagenda mu secondary school Even when a person never went to a ne secondary school, mubuuza omugaso gw'ekitoogo mugaso ki, and I ask them the advantage of swamps, they know. they can tell you. Bajja kubuulira. Those other subjects are easy. Amasomo ago amalala gaali Naye mangu. wabeerangawo agakaluba. But there are some things that were hard. N'ekkubo erigenda mu bulamu Even the way to life, is difficult, lizibu, is narrow. funda. Now, if it is narrow and difficult, Kati bwe liba nga funda ate nga kalubu, and it is not for everyone, there are a few, ate nga si lya buli omu, wabula abatono abo, then tulina kiwa attention. we have to give it attention. Tulina okubeera nga tulina okwolesebwa okwo. We must be having that vision. Njagala just kukuremindinga. I just want to remind you, Gwe dduka okuva ku makya okutuuka ekawungeezi, kola byonna by'olina okukola naye teweerabira obulamu obutaggwaawo. every single day, just do whatever you have to do, but don't forget about eternal life. Agambye He has said, nti olw'okuba ttono, because it is narrow, si bangi abaliraba. not many see it. Olw'okuba liri difficult, Because it is hard, abamu bagaana bugaanyi. some people just intentionally refuse. Kubanga ekkubo erigenda mu ggulu bangi abantu balimanyi, baliraba, balitegeera, baliwulirako. People understand and hear about the Naye way to ate heaven. abo ababa balirabye abaliwulidde, But to those who have heard and have seen it, olw'okuba liri difficult, because it is difficult, baligaana. they deny it. Ntera okugamba abantu I usually tell people nti eri ekkubo that road, that way, eritutwala mu bulamu obutaggwaawo, that leadeth us into life, eritutuusa mu kwolesebwa, that leads us into the vision, liri difficult. it's very difficult. Ndirabye.
I've seen it. Omanyi ebirimu? Do you know what is therein? Ebirimu. What is inside? Omuntu bw'akuba ku ttama erimu, When someone slaps you on one cheek, kyusa n'ettama eddala. you have to turn the other one and they slap it also. Omuntu bw'ajja n'abba ekkanzu yo, When someone comes and steals your tunic, mugobereze n'empale omugambe genda n'ekkooti omugambe genda onyumire eddala. give them the coat too and they be smart. Omuntu bw'akuvuma, When someone abuses you, gwe mwagaliza emirembe. just wish them peace. Ebyo ebintu si byangu. Those things are not easy. Y'ensonga lwaki Kristo yagamba it is difficult. That road is difficult. That's the reason as why Jesus said in Tekube, Era batono abaliraba. and very few perceive it. I mean, omusajja bw'ayenda, When a man fornicates, oyo muviirenga lumu nga teweebuuziza na kwebuuza. just live there and then without asking anyone. Bw'anaakuleetera obulwadde, What if they bring disease? ekyo kiraga bulazi si mwesigwa. You just see that he's not faithful. Sibamu ebibyo genda. Just pack your things and Aba leave. amenye endagaano. He has broken the covenant. Eryo ekkubo gazzi, That is a broad way. lirimu amataala. It has lights. Buli omu aliraba bulungi. Everyone beholds of it. Naye liri erya kitaffe But the one of our Father eritutuusa mu bulamu obutaggwaawo that leads us into eternal life. ligamba nti omuntu bw'akola obubi It says that when someone wrongs you, gwe mukole bulungi. do good to them. Omanyi ki? How do you know Olw'empisa ze ennungi, that because of your good deeds, olw'obulungi bw'omukoze, because of the good you do, oba naye anaatereera? perhaps they will come right? It is difficult. Zibu nnyo. Liri ekkubo eddene But the broader way, libeeramu ne ba moral boosters, it has even people who will boost you. abakuzzaamu amaanyi, Those people who will encourage you. abakugamba kino kiri mu giraasi, Those who will tell that this one is good. omusajja oyo akujoza ekimala, This man has troubled you a lot. omukazi oyo akujoza ekimala. This woman has troubled you a lot. Omukazi akugamba atya ekigambo ekifaanana bwe kityo? How can a woman tell you such and such a word? Baakuggyamu obwongo ne bakuteekamu obuugi. Did they take your brain out and give you porridge? Wabeerawo abantu abawa counseling There are some people who give you counsel okukuyambako okulaba eri ekkubo eddene. to help you behold that broader way. Yesu kyavudde agamba That is why Jesus says, it is a narrow gate nti ekkubo funda and it is difficult to walk in it. era likaluba okulitambuliramu. Naye ate nange nkugamba But I also want to tell you nti kikugasa ki? that what does it profit you? Kinaakugasa What ki? will it profit you? Okunyumirwa byonna, To enjoy all, okufuna byonna. to earn all. Omanyi waliwo we tutuuka kubanga tuli baana b'abantu You know, there are times we reach ne because we tugamba are omwana humans, w'omuntu kaawummuleko, and you say, let me take rest. nange nkooye. I'm also tired. Bameka eyali atuuseeko n'ogamba naye nkooye obulumi, nkooye okukaaba, nkooye okunyigirizibwa, nkooye nze nyinawe nagamba ezinamugamba nkooye okubeera ekisiimuula. How many of you have ever mounted to a level and you're tired of pain, you're tired of crying, you're tired of being pressed? There are times I told Jesus that I'm tired of being a rag. Nga neerabanga raga omuntu kwajja n'asanguliza ebisooto bye bw'ati namala n'agenda eri nga ali very clean. There are times I could see myself as a rag and someone just come and cleans themselves Nga and they mpulira go while nkooye. they're clean. And I felt tired. Mukama yeebazibwe. Praise the Lord. It is difficult. Likaluba. It is difficult. Zibu. Bw'oba onaatuuka mu kwolesebwa If you're to reach your vision okusikira obulamu, and inherit life, obulamu obujjuvu, the full life, it is difficult. Chizibu, Likaluba. Naye ekisa, But the grace, ekisa kya Mukama waffe Yesu the Kristo grace of our Jesus Christ,
n'okwagala kwa Katonda and the love of God n'okussa ekimu ng'ossa kimu n'Omwoyo Omutukuvu and fellowshipping with the Holy Spirit, osobola you can. osobola You can. ne we lifuuka narrow litya However narrow it ne we may libeera seem, difficult litya however difficult it may be, ng'ekisa kiri wamu naawe when the grace is with you, osobola. you can. Mukama yeebazibwe. Praise the Lord. Yesu omulungi yeebazibwe. Praise the good Lord. Abefeso essuula eyokuna. Ephesians chapter 4. Omanyi Pawulo You know, Paul ansanyusa. marries me. Yatandika nga w'amaanyi. He began powerful, Agamba nze ndi mutume. saying that I'm an apostle. Ndi mutume I'm an apostle wa Mukama waffe Yesu Kristo. of Christ Jesus. Siri omu ku bali abatambula naye. I'm not one of those disciples, Naye nze ndi mwana musowole. but I'm a child that was brought in. Naye ndi mutume. But I'm an apostle. Ng'alina ebintu bye. He had his things. Nagendako mu ggulu eryokusatu. I've ever gone to the third heaven. Alina obujulizi. He has a testimony. Nalaba Yesu. I saw Jesus. Naye buli gye yakoma okutambula mu geeti eno Kristo gy'ayogerako. But the more he walked and moved in this gate that Jesus talks about, Yagenda nga akendeera he went on decreasing n'ava mu butume. and he left the apostleship. Wano yeeyita musibe. Now here he calls himself a prisoner. Alina we yeekubira mu ttooki n'alaba nga tasaanira n'agamba nze greater sinner. And then other times he called himself a greater sinner. But that is also a sign of humility, that you have seen where you're going and you now understand what it takes. Naye ate nako kaba kabonero ka bwetowaze kubanga olabye gy'ogenda n'omanya ki kye kitwala. Agambye bw'ati. This is how he says, I therefore, the prisoner of the Lord, beseeching you to walk worthy of the calling with which you were called, with all lawlessness and gentleness, with long suffering, bearing with one another in love, endeavoring to keep the unity of the Spirit in the bond of peace. kyenva mbegayirira nze omusibe mu Mukama waffe okutambula nga bwe kusaanira okuyitibwa kwe mwayitibwa, n'obukakkamu bwonna n'obuwombeevu n'okugumiikiriza, nga muzibiikirizagananga mu kwagala, nga munyiikiranga okwekuuma obumu bw'omwoyo mu kusibibwa n'emirembe. Matayo 26. Matthew 26. Sorry, 16. Matthew chapter 16 24. and verses 24. Then Jesus said to his disciples, if anyone desires to come after me, let him deny himself and take up his cross and follow me. For whoever desires to save his life will lose it. But whoever loses his life for my sake will find it. For what profit is it to a man if he gains the whole world and loses his soul? Or what will a man give in exchange to his soul? For the Son of Man will come in glory of his Father and his angels, and then he will reward each according to his works. Matayo 16:24. Awo Yesu n'agamba abayigiriza be nti, omuntu bw'ayagala okujja ennyuma wange yeefiirize yekka, yeetikke omusaalaba gwe angoberere. Kubanga buli ayagala okulokola obulamu bwe alibubuza, na buli alibuza obulamu bwe ku lwange alibulaba. Kubanga omuntu kirimugasa kutya okulya ensi yonna
naye ng'afiiriddwa obulamu bwe, oba omuntu aliwaayo ekyokununula obulamu bwe, kubanga omwana w'omuntu agenda kujjira mu kitiibwa kya kitaawe ne bamalayika be, n'alyoka asasula buli muntu nga bwe yakola. Pawulo atugambye, Paul has told us, walk worthy of the calling. tutambule nga tusaanira okuyitibwa kwe twayitibwa. Saagala kwogera ku bintu bitatusaaniza. I don't want to speak about things that don't make us worthy, Kubanga ku kituuti kino babyogerako nnyo. because on these pulpits they speak a lot about them. Naye agambye walk worthy. But he has said, mutambule nga musaanira. Yesu n'atugamba weetikka omusaalaba. And Jesus said that carry your own cross, Kubanga kikugasa ki? because what will it profit you? Kati ebiseera ebimu we twogera ku kusikira obulamu obutagawa oba ku njiri ey'eggulu. Now at times when we talk about inheriting eternal life for the heavenly gospel, Abantu bawuliranga abatasigazaayo kukola kintu kirala kyonna okuggyako okwetukuza balindirire okugenda mu ggulu. people feel like they have nothing to do but only just making themselves righteous and waiting to go to heaven. Ekyo tekitegeeza nti tolina kukola by'olina kukola. That doesn't mean that you're not supposed to do what you ought to do. Kubanga agambye he is going to reward us according to our works. Kubanga agambye nti buli muntu agenda muwa empeera yo okusinziira ku bikolwa bye. According to our works. Okusinziira ku bikolwa bye. Eyo mu mirimu gye tukolera. In our places of work. Eyo gye tukolera bye tulina okukola ebigenda okutuweesa obulamu obutaggwaawo. That's where we do things that will make us earn eternal life. Naye nga tubikola, But while doing them, let us remain worthy. leka tusigale nga tukyasaanira. Kubanga mu ggulu Because in heaven, Katonda tagenda kutwalayo atali mulongoofu. God will take no one who is holy. Abooluganda tufube. Let us strive. Tufube. Let us endure. Endeavor. Tuyite mu kageeti ako. So that we can go through that narrow gate. Katono, It's very narrow. ate kali difficult. It's very difficult. Naye tufube. But let us strive. Nyina olunyiriri lwe njagala mu Bayibuli. There is a scripture that I love so much in the Bible. Luli mu Hebrews 12:1. It is found in Hebrews 12:1. Lugamba nti olw'okuba tulina olufulube lw'abajulirwa. Because we have a multitude of witnesses. Mbu tweggyeko ebizitowa byonna. That let us put aside every weight. Mbu tweggyeko n'ekibi ekyegatta naffe. And the sin which combines with us. Tusobole okudduka nga tuli bawewufu. That we may run the race when we have no weight. Abooluganda waliwo abantu abayita mu nsi muno mwe tuyise ne bayita mu bintu ebisinga ku byoyiseemu ate ne bawangula. Brethren, there are people who have gone through hard things and have overcome them. Ne bawangula. And they have overcome. Era abo be bajulirwa abeetoolodde Namulondo y'omusango. And those are the witnesses that are surrounding the throne of judgment. Nti ojja kuba oli awo nga bw'ogamba Yesu kale we walibeerawo akadde. I'm just thinking nabagamba nze Bayibuli ngiteeka mu mayindi yange nensobola ogitegeera. Kati ojja kuba oli awo nga bw'onnyonnyola Yesu omanyi obulwadde bwannuma ne bunnuma ne bunnemesa okukola ekyo ky'oyagala. Nga Yobu ali wali akusimayilingirako. You may reach there and try to explain to Jesus, I was too sick, too ill, and I failed to do what you inquired of me. But Job will be there and will be smiling at you. Kwegamba ojja mutunuulirako bw'oti. You will look at him. Olabe nga oba gwe wali mulwadde wa ssenyiga. And you'll see yourself as if you had flu. Olufulube lw'abajulirwa. A multitude of witnesses. Abayise mu bintu byebimu bye tuyitamu. Who have gone through what you have gone ne through. basigala nga beesigwa. But they remained faithful. Ne basigala nga tebeeyonoonye. They remained holy. Kubanga balaba okwolesebwa wali.
Because they could see the vision. Yesaya essula eya 35 Isaiah chapter 35. nga tumaliriza. As we are winding up. Yesaya 35 Isaiah chapter 35. njagala nnyo ebyawandiikibwa ebyogera ku ggulu nga bwe lifaanana. I love so much the scriptures that talk about how the heaven looks like. Katusome wano. Let us read here. A highway shall be there. A highway shall be there. Olw'omunaana. Era eribayo oluguudo. And a road, and it shall be called the highway of holiness. N'ekkubo era liyitibwa nti kkubo lya butukuvu. The unclean shall not pass over it, Abatali balongoofu tebaliyitamu. but it shall be for the others. Ne liriba ly'abali. Whoever walks the road, Buli atambulira mu kkubo eryo. although a fool, Newankubadde nga basirusiru shall not go astray. tebaliwabiramu. You know, buli atambulira mu luguudo luno, Whoever walks in this road, the highway of holiness, ekkubo eriyitibwa ery'obutukuvu, ne bw'abeera nga musiru, even when they are fools, tawaba. they will not err therein. Kubanga olwedde Katonda agambye, Because God has said, Bakolinso ekisooka 1:27, 1 Corinthians 1:27, alonda ebisirusiru by'ensi. that he picks on the fools of the world, Akwasa abeeyita ab'amagezi ensonyi. that he may shame those who think they are mighty. Wali weesanzeeko mu mbeera Have you ever found yourself in a nti situation olw'obutuukirivu bw'olina okukola, but that because of the righteous you have to do, ate abantu abamu balowooza tolina magezi? and some people think you have no wisdom, Bagamba ye oba kyaba ki? and they say, what happened to Ne that w'okivuma person? tekikuddamu. Even when you abuse them, they don't answer. Ne w'awulira ebifaanana bitya takuddamu. However, things she hears, they don't Omulala reply. n'asaplimenti n'agamba talina magezi. And someone says they are not wise. Naye Bayibuli egambye But the Bible has said, bw'oba otambulira ku hayiwe eno if you're walking on this highway, ne w'oba ng'oli musiru, even when you are a fool, okusinziira ku baana b'abantu, according to the ate people, tosobola kuwaba. you cannot err therein. Tosobola kuwaba. You cannot err. Basobola okujja ne bakubuza olina emyaka emeka? They can come and ask you, how old are you? 28. 28, Okyali mbeerera. and you're still virgin. Olina amagezi. Do you have knowledge? Let me tell you, Kankubulire, you will not go astray. togenda kuwabiramu. You're walking on the right highway. Otambulira mu kkubo ettuufu. You will reach. You will be there. Ojja kutuuka era ojja kubaayo. Mukama yeebazibwe. Praise the Lord. Olw'omwenda. No lions shall be there. Teribaayo mpologoma. Omanye empologoma nze nazirowoozezaamu ng'ebizibu. I thought of lions as problems. Nor shall any ravenous beast go up on it. So tekulirinnyako nsolo yonna ey'amaddu. It shall not be found there. Tezirirabikayo. But the redeemed shall walk there. Naye abaanunulibwa be balitambuliramu. Hallelujah. But the redeemed Naye abaanunulibwa shall walk there. be balitambuliramu. And the ransom of the Lord shall return N'abo abagulibwa Mukama balikomawo. and come to Zion with singing, Ne bajja mu Sayuuni nga bayimba. with everlasting joy N'essanyu eritaliggwaawo on their heads. liribeerera ku mitwe They gyabwe. shall obtain joy and gladness, Balifuna essanyu n'okujaguza.
And sorrow and sighing shall flee away. n'okunakuwala n'okusinda kuliddukira ddala. Abooluganda wano si ku nsi. Brethren, it is not here on earth. Ku nsi wano tewaliwo everlasting joy. Here on earth tewaliwo ssanyu liribeerera. Wano si ku nsi. This does not talk about this earth. Wano nga tuli eri. It is talking about when we are back in heaven. That's where we shall obtain everlasting joy, gladness. Essanyu ery'olubeerera eritaliggwaawo. Nga n'ennaku etudduka. Nga n'ennaku when sorrow is running. Amen. Amen. Strive to enter the narrow gate. Lafuubana okuyita mu mulyango omufunda. Strive to reach the goal. Lafuubana okutuukirira ekyo ekiruubirirwa In kyo. whatever you do, Mu buli kimu ky'okola, see to it that you inherit eternal life. laba ng'osikira obulamu obutaggwaawo. Let nothing sway you away from the vision. Leka wabeere kubeerawo kintu kyonna ekikuwabya okujja ku kwolesebwa kw'obulamu obutaggwaawo. That vision. Okwolesebwa okwo. Many things will come your way. Bintu bingi bijja kujja mu kkubo lyo. There are so many things that distract us. Waliwo ebintu bingi ebituwugula. But let them distract you from any other thing, but not from being mindful of eternal life. Leka bikuwugula okukujja ku bintu ebirala byonna, naye leka bireme kuwugula okujja ku bulamu obutaggwaawo. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Mukama yeebazibwe. Praise the Lord. Highway of holiness. Ekkubo ery'obutukuvu. Paul has told us, let us walk worthy. Pawulo atugambye nti leka tutambule nga tusaanira. I always tell people, Bulijjo ŋŋamba abantu when we get to heaven, ti bwe tulituuka mu ggulu, that's when we shall know awo tulimanyira that everything that we did on planet Earth nti buli kyonna kye twakola ku nsi was contributing to our being in heaven. kyali kirina kye kigatta mu kubeerawo kwaffe mu ggulu. Your talking, Okwogerako, your job, omulimu gwo, your dressing, okwambalako, your friends, mikwano gyo, whatever. buli kimu. Tewali, actually, all things are spiritual. Byonna byonna ebintu bya mwoyo. Everything, Buli kintu kyonna, whatever we say, whatever we do, whatever we talk, buli kyonna kye twogera, buli kyonna kye tulaba, the friends we get. emikwano gyonna gye tufuna. There are those friends that you get and the Holy Spirit is like, not that one. Waliwo emikwano gy'ofuna n'olya nga Omwoyo Mutukuvu agamba nedda sooyo. But because of our motives, Naye olw'ebigendererwa byaffe, maybe you want connections. oba oliawo oyagala kuyungibwa, Maybe these people have been generous to you. oba oliawo babadde nga beesigwa gy'oli, babadde bakuwa. babadde bakuwa, Then you stick around. kati n'olemerawo awo. In heaven, Mu ggulu we shall know tujja kumanya whether we were supposed to be friends to whoever we are friends to. oba twalina okuba mikwano gya buli muntu gwe tuli mukwano gwe. Because at a given time, Kubanga mu kaseera akamu, that one whom the Spirit does not want you to connect with oyo Omwoyo Omutukuvu gw'atakwagala okwatagane naye, will cause you to error. ajja kukuleetera okusobya. The Bible says in the book of Corinthians, Bayibuli egamba mu kitabo ky'Abakolinso bad company corrupts good character. nti abantu ab'empisa embi bayonoona abalina ennungi. Hallelujah. Amen. Mukama yeebazibwe. Praise the Lord. I feel like stopping there. Mpulira okukoma awo. May God bless you. Mukama abawe omukisa. If you're going through a situation Bw'obanga olina embeera yonna gy'oyitamu and you feel it is hard for you to do the right thing, ng'owulira nga kikaluba ggwe okukola ekintu ekituufu, just know the road is difficult. manya bumanya nti oluguudo lukaluba, But that difficult road naye oluguudo olwo oluzibu is going to take you lugenda kukutwala to the vision. eri okwolesebwa. Amen. Amen. You may stand up on your feet. Osobola okuyimirira ku bigere ebyo. Let me call the worship team.
computer worship team, and the instrumentalists, n'abakubi b'ebivuga, so that we may go before the Lord. tusobole okugenda mu maaso ga Mukama. You know where you have been going astray. Omanyi wa w'obadde owabira. You know where the Holy Spirit has been touching. Omanyi wa omwoyo w'abadde akukwatako wakugamba. Sometimes some of us had ran so many miles and we are like, obulokole kanjira mbuleka wano ng'odduse mayiro nnyingi komawo obukime. Abamu ku ffe muyinza okuba nga obadde odduse obuwanvu bunene nnyo ng'obulokozi ogambye kansooke mbuwummuzeemu, naye you can come back and pick it up. Ng'ogamba banaye nze nafumbirwa omusajja mulinamu abaana basatu. Saying that I got married and I have 3 kids with Kakati this man. ntandikira wa? How can I begin again? Osobola okutandika w'otegeeredde. You can begin afresh where you have got to Ddayo understand. olonde obulokole. Go back and pick your salvation. Otambule That you may walk a journey nga bwe kikugwanira. as you ought to do so. Hallelujah. Amen. Mukama abawa omukisa. May God bless you. Meme yange ekuyayanira, mutima gwange gulumu ennyonta, nga empewo bwenoonya amazzi ag'oku luzzi, Mukama emmeme yange ekuyayanira. Meme yange ekuyayanira, Ekuyayanira, mutima gwange gulumu ennyonta, ekuyayanira ze nga empewo bwenoonya amazzi ag'oku luzzi, Mukama emmeme yange ekuyayanira. olwaleero olwaleero Meme yange ekuyayanira, sirina kirala yawe, mutima gwange gulumu ennyonta, nyotayo nga empewo bwenoonya amazzi ag'oku luzzi, Mukama emmeme yange ekuyayanira. emme yange ekuyayanira Yesu, yegwe kuyitibwa kwange okukulu, nga empewo bwenoonya amazzi ag'oku luzzi, Yesu emmemme yange ekuyayanira. Meme yange ekuyayanira,
ne bwe bananvuma ne bwe banandekawo Yesu ansigale ne bwe banagenda njagala nsigale kansigale wano ansigale kansigale ansigale njagala gwe kabira gwe obulamu obutaggwawo ansigalawo obutakoma ansigale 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 Yesu kulukuta matano mubisi gwenjuki wena bino ebigambo bikuvamu bigaba bulamu Yesu okaba bulamu dadi kunoonya bakulaba abakulaba bewunyisa obawummuza njagala nkulabe leero Yesu ontwale mukubeerawo kwo nze ndabe ekkubo nsaba ontwale kubeerawo kwo nze ndeke ekibi Yesu nkusaba ontwale yawe kubeerawo kwo beno obulamu nsaba ontwale onyambe Yesu kubeerawo kwo n'aba n'amaanyi n'aba n'amagezi nsaba ontwale ompanguze n'aba n'eriiso eriraba ekkubo yambayambako pummulirawo bw'oli kubeerawo kwo pummulirawo bw'oli kubeerawo kwo osumululira abawambe ojanjabira emitima osangulira amaziga ositulira abatasoma pummulirawo bw'oli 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 osaanidde omwoyo omutukuvu osaanidde gwatuweereza ekigambo ky'omukama ng'oyagala tununulibwe Yesu Kristo ekyakuweesayo omutango ku musaalaba e Gologosa wali onoonyanze eyazaawa wali onoonyanze eyawulira mu lusuku Edeni kugulumisa nkuwa ekitiibwa kawungezi kaleero nze manyi ndi kwabo abalonde nze manyi ndi kwabo bewalonda bewasasulira omutango ku musaalaba e Gologosa nze manyi onjagala n'erinnya lyange olimanyi era olina mu kibatu kyo kyeva nkwebaza kubanga wanjagala nkwebaza kubanga wannonda nkwebaza kubanga omanyi erinnya lyange nkwebaza omanyi kubanga omanyi bwennemererwa naye buli lunaku onzijukiza buli lukyawo nsembeza buli lukyo njijukiza olunaku olw'omusango buli lukyo nzijukiza mu kkubo mwendiita kubanga eryekkubo lirongofu ettukuvu abatukuvu bokka be baliyitawo Mukama nkwebaza kubanga onsongera ku lunaku lw'enkomerero yange onzijukiza okuba n'ennaku zange nkwebaza kubanga buli ssaawa onzijukiza
konga nzije gy'oli okujjako nga neetukuzisa okujjako nga nyinyisa ebyambalo byange mu musaayi gwo okujjako nga nenenyeza nendeka ekibi kyange kyeva nzija gy'oli olunaku olwaleero nga nkwegayirira mukama wange omwesigwa onsaasira onsonyiwe onaalize eddala n'omusaayi gwo olongosa obulamu bwange otukuza obulamu bwange oyogedde mu kigambo kyo mu Yokaana essuula ey'okuna n'olunyiriri olwokuna nti no essuula ey'okkumi n'omusanvu olunyiriri olw'okkumi n'omusanvu nti sanctify them with your word and your word is the truth. Please sanctify me. Jesus, sanctify me with your word. Tukuza n'ekigambo kyo nongoza n'ekigambo kyo naaliza ddala n'amazzi ago goyogerako mu Ekizekeeri essuula eya 36 wegayiridde Mukama oyogera n'ogamba mu lunyiriri olwa 25 nti nkunansirako amazzi kulongoza n'amazzi gano nkuggyamu omutima ogw'ejjinja nkuwa omutima ogw'ennyama kwegayiridde nzigyamu omutima guno omukakanyavu buli olukyatulawo nembuuza ti ndisobola okutuukayo mu nsi ensuubize buli lunaku nina ebibuuzo ku mutima gwange nga neebuuza ndisobola okuyitawaawo n'omutima guno ogwoyonooneka n'omutima guno ogwoyonooneka Katonda omulungi omwesigwa kwegayirira onsaasire olw'ebikolwa byange nze Mukama nina n'ebirowoozo ebivundu mu nda yange ntunuulira omutima gwange nemanya nti nga tonyambye etterekero lyange lyonoonefu etterekero lyange livundu okujjako ng'onnanziza n'ekigambo kyo okujjako ng'otukuzisa n'ekigambo kyo Befeso essuula ey'okuna olunyiriri olusooka Pawulo ng'atwegayirira tiza omusibe wa Kristo mbegayirira mutambule ng'okuyitibwa okwo gwe mwayitibwa mu buwambeefu mu bwetowaze mu kugumiikiriza nze tebiri mu nze tebinabeera mu nze kwegayiridde nkwakirwa kisa kwegayiridde Mukama onongose n'omusaayi gwo otukuze n'omusaayi gwo nze munda yange mukyalimu ekivundu munda yange mukyalimu ekibi njagala mbeere nga Dawudi otereka ekigambo ky'omunda yange nemwokoonoona yayogera mu Zabbuli essuula y'e19 tinteresa ekigambo ky'oku mutima gwange nemwokoonoona Mukama tereka ekigambo ky'omunda yange nemwokoonoona naye ekibi kindi kumpi nnyo obubi bundi kumpi nnyo ayi Mukama obugwagwa bunsemberedde nnyo ekintekesaayo okulya emmere njagala nkusemberere nange wakiri nkufaanane njagala nfaanane Yesu njagala nfaanane ekigambo Kristo gw'ekigambo lwaki Yokaana bw'atugamba tukulubereberye waaliwo kigambo n'aba wali Katonda kigambo n'aba Katonda Kristo gw'ekigambo jangu otuule mu nze nkufaanane jangu obeere mu nze nkufaanane jangu otuule munda yange jangu obeere muntu wange ow'omunda jangu ontaseke yeena jangu ontase omuliro jangu ontase olunaku olwo nze negomba okuyitawaawo kole ntya okuyitawo Mukama kole ntya okuyita mu kkubo effunda kole ntya okuyita mu mulyango ogwo musaayi gwo gunnaaze musaayi gwo gunnongose kigambo kyo kintukuze bansirako amazzi onnaaze n'omusaayi gwo ontukuze nkwegayiridde esala gye nsaba onnaaze n'omusaayi onnaaze olulimi lwange Bayibuli eyogedde n'egamba buli kigambo okiwulira Mukama naaze olulimi lwange nze naaze omumwa gwange longosa akamwa akabambaavu nongosa nsaanire weerabira ekibi kyange musaayi gwo gumbikeko kyambalo kyo kimbikeko mbikako n'obutuukirivu bwo
Saasira busaasizi ssebo. Malaga nkwatirwa ekisa Yesu. Malaga nnyamba. Malaga ntaasa munnange. Naza n'omusaayi gwo. Wagamba ku lw'erinnya lyo. Ogambye Mwezekeri ku lw'erinnya lyo. Titwakola byonna bye twakola. Twakuswaza mu mawanga. But because of your name, for the sake of your name, ogenda kutukomyawo ku lw'erinnya lyo Mukama. Ku lw'erinnya lyo nkomyawo. Komyawo makubo ganagedda. Komyawo mpa omutima ogw'ennyama. Komyawo mpa omutima omulungi. Guno gutwale. Guno ogukyawa gutwale. Ogutasonyiwa gutwale. Omutima ogw'emulugunya gutwale. Omutima ogugayana gutwale. Twala Mukama. Twala nkwegayiridde. Sijamu omutima ogw'ejjinja. Kwatirwa bukwatizi kisa. Sigwanira naye nsasira. Sigwanira naye nnyamba. Sigwanira naye ntaasa. Omwoyo gwange guwoneke yeena. Sirinkuzaga yeena. Kwatirwa kisa. Wagamba Mwezekeri nti bwe wampitako n'olaba nga ŋŋwanira okwagalibwa. Malaga nsenza. Malaga nnyamba. Malaga nsonyiwa. Yesu onkwatirwa ekisa. Onkwatirwa ekisa akawungezi kalero. Saasira. Yesu nsaasira. Sobola okuyingira Yerusaalemi ekijjo. Sobola okubeerayo n'ennyumba yange. Onsaasire. Onsaasire omwana wa Dawudi. Onsaasire Katonda wa Ibulayimu, Isaaka ne Yakobo. Onsaasire nze ng'oyina b'onsaasira. Ng'oyina b'owandiika mu kitabo eky'omulamu ompandiike. Banaza n'omusaayi gwo. Owandiika erinnya lyange mu kitabo eky'obulamu. Tolisangulanga ssebo. Nkwegayiridde nteekamu abaababo. Oteeka akabonero k'oku bulamu bwange. Kigambo kyenjawula kinjawulako. Singa ogambye ky'ekigambo ky'onnyondo. Isn't my word like fire, declares the Lord. Isn't it hammer that breaks the rock into pieces? Kigambo kyo kibeteeta omutima guno. Kigambo kyo kikyusa obulamu bwange. Nkwegayiridde taata, nze siremeranga ebweru. Tonsigaliranga ebweru, nkwegayiridde. Wakiri onzijukiranga ku mulyango gwo. Onjukiranga erinnya lyange. Mukama onzijukiranga. Ompisanga waabo. Emirimu gyange giyitangawo. Kale ne bwe girekangayo. Naye nze mpitanga waabo. Mpitangawo wakiri mbeera omukazi w'enjuyo. Nga Dawudi bwe yayogera. Timbeera omukazi w'enjuyo. Nange nkwegayirira. Kwatirwa ekisa taata. Kwatirwa ekisa nze ndi kibala kya musaayi gwo. Nkwegayiridde Yesu. Okyali ku ntebe y'okusaasira. Onzigye mu bwonna obubi obuli munda yange. Otwala omwononefu n'obugwagwa byonna ebiri munda yange. Ebiri munda
munda mutima gwange Mukama tukwatirwe ekisa Mukama tukwatirwe ekisa nkwegayiridde kale tulemu okweyawulirako obwerere owandiike nate erinnya lyange mu kitabo eky'obulamu nkwegayiridde onaaze onaalize eddala n'omusaayi ekyambalo kyange okirongose etabaza yange oddemu ogikoleeze ogijjuzeemu amafuta nate njeke kutuusa ku nkomerero nkwegayiridde tonzigalira ebweru sagala kubeera ng'abataano abali abasirusiru abo abatalina amafuta gamala mu ntabaza zaabwe kubanga baali tebeetegese nange olunaku olw'okuddayo ewaka olunaku olw'okuva mu nsi muno Mukama essawa yange ey'oluvannyuma onyambanga n'embeera nga nsaanidde onyambanga n'embeera nga ŋwanidde kubanga buli olukyensembera okuddayo ewaka naye nkwegayiridde obugwagwa bwange n'obubi byange obiteeke wala n'amaaso go obiteeke wala n'okubeerawooko nkwegayiridde ompiseewo omulyango omufunda omusumba wange Yesu gwe mulyango gw'endiga mpisaawo malirira okuleka ekibi kyange malirira okuleka obugwagwa bwonna n'okwonooneka kwonna Mukama tata nkwegayirira nkwegayiridde obubi bundi kumpi nnyo naye njagala okubuwangula njagala okulekayo ekibi kyonna njagala okutambula n'ekigambo kyo njagala kutambula nga bw'oyogera njagala kutambula nga nkusanyusa mbyegomba era mbyayanira era mbisaba onyamba omwoyo omutukuvu gwaweereza ekisa gwayamba ekisa onuŋŋamye buli lukya onuŋŋamye buli kumakya onuŋŋamye mutuntu onuŋŋamye akawungeezi etabaaza emulisize oyogedde mu kigambo kyo essuula ey'ekikumi-mu-19 Zabbuli olunyiri lwa 15 kyekigambo kyo tabaaza emulisiza emulisize ng'ebigere byange emulise nga mu kkubo lyange ne muokubula emulisize Mukama n'ewali ekizikiza mbeere nga mpitawo nga mmanyi ekkubo ery'obutuukirivu nkwegayiridde gwe Katonda atagwawo onyambenga buli olukya tambulenga neekumuma ekibi tambulenga ndekayo obubi tambulenga ndekayo obugwagwa tambulenga ndekayo okwonooneka tambulenga nkola obulungi bwo tambulenga neekuuma ekigambo kyo neewandiisa ekigambo kyo ku mutima gwange omwoyo omutukuvu nyweza ekigambo kya Katonda ku mutima gwange engrave the word of the Lord upon my heart nkwegayiridde please engrave it kitereke mu nda yange bwe mba ngenda okwonoona sijukirenga ekigambo kyo kirekanirenga waggulu mu matu gange kirekanirenga waggulu mu birowoozo byange ze neegomba ekigambo kyo okukijjukiranga nga ntambula okukijjukiranga nga ntudde ku buliri bwange sijukirenga ekigambo kyo kyokka kye kiyinza okunkuuma kama nkwegayirira gwe Katonda ayambako kwegayirira gwe Katonda akwata ku mukono ekigambo kyo kinfuukira engabo enkuuma ery'obubi kigambo kyo kinfuukira obulamu kigambo kyo kinfuukira amaanyi ekigambo kyo kimbeerera omuliro ogwogwaka mu nda yange nga teguganya kibi kyonna kunsemberera kwegayiridde kigambo kyo kisaanusa obubi bwonna kisaanusa amasavu mu nda yange kubanga oyogeddemu esenge eriti muliro kubanga muliro gwokya gwokyenga obubi n'obuvundu obuli mu nda yange sobola okuwangula nze sobola okutuuka gye ngenda kwegayirira kwegayidde Katonda ayinza ebintu byonna kwekutteko gwe kigambo kya Katonda kwekutteko gwanyweza emitima kigambo kya Katonda bulabu kuyita bulamu otuule mu nda yange kuyita bulamu onywerere mu nda yange
yange tambulenga mpangula tambulenga neyongerayo mundemuzenga muvaamu ensulo ez'amazzi amalamu si buvundu obulungi nga buli munda yange kigambo kya Katonda kituulire ddala munda yange kigambo jangu obeere nange kigambo jangu otambule nange Kristo kigambo jangu obeere mu birowoozo byange jangu weetolole ombeerere ddala enkabe ey'amaanyi kigambo jangu otuule mu nze kigambo jangu otambulire mu gwe kigambo jangu otuule mu nze jangu weekazanye mu nze jangu obeere amazzi gange ag'okunywa kigambo jangu otuulire ddala mu nze kigambo fuuka obulamu kigambo kyempulidde fuuka obulamu kigambo kyensomye fuuka obulamu kigambo kyentegedde fuuka obulamu weeyajuluze munda yange weeyajuluze mutima gwange weeyajuluze magezi gange weeyajuluze ku lulimi lwange Yesu Kristo wayogera mu Matayo essula ey'ekuna olunyiriri olwokuna ti man shall not live on bread alone but on each and every word that comes from the mouth of the Lord. Kwegayiridde ekigambo mbeerera omugaati gwe ndya ne mba mulamu nze mbeerera omugaati ogwemementula mu mutima gwange ne gunnyongerayo ne guwa omuntu wange ow'omunda amaanyi ne ntambulanga mu maanyi buli olukya ekigambo kya Katonda nkwegayiridde wemementule munda yange ofukire ddala omugaati omunene meme yange gwemegula n'erya magezi gange gagamegula ne galya mutima gwange gagumegula ne gulya buli lunaku buli olukya Mukama nkwegayirira kwegayiridde mulokozi ali omu ye Yesu Kristo ekkubo n'amazima n'obulamu gwe gwensaba otuulire ddala mu nze Yokaana agambye 14 ti gwe kkubo n'amazima n'obulamu teri alituuka eri Taata nga tayise mu ggwe kwegayiridde ssebo kwegayiridde mwoyo kwegayiridde Kristo kwegayiridde kigambo kwegayiridde Katonda wange tuula mu nze bwe bubanga obuziba bukoowoola buziba Yesu bw'olituuka mu bbanga olikowoola obuziba bwange nga bulimu ekigambo n'ontwala eka kwegayiridde njagala okukola kyonna kyenyiza okukola kutuuka eka njagala okukola kyonna kyenyiza mu maanyi gange okutuuka eka njagala okulekayo ebinkyamyaze kiva nkuyita otuule munda yange nze manyi totuula watasaanira bw'onooyingira ennyumba yange nga bw'oyogera mu Yokaana nti ajagala akwata ebigambo byange ne kitange anaamwagalanga nze ne kitange tunajjanga ne tuula eyo we shall make that person our home. Please come and dwell in my heart. Come and make my heart your home. Jangu obeere munda yange kyo kyenjayanira ebirala biyinza okugaana ebirala biyinza okuba nga binnemye naye okwolesebwa kwange ensi eyo gye ngenda okwolesebwa gwe nnina okw'omwoyo kuyingira mu nsi eyo nze n'ennyumba yange nze n'omwami gwe wampa nze n'abaana bonkwasisa tukole tutya okutuukayo byentegedde kigambo kyekigenda okuntusa kigambo kyowemementule munda yange kigambo gwe bulamu
olintuusa ku bulamu obutaggwaawo. Nkwegayiridde owulira okukoboona kwange, owulira okuyita kwange Mukama, owulira eddoboozi ly'oyo omukyala, otuwulira akawungezi ka leero bwe wabawo boonyweza. Nyweza nze, nyweza nze, nyweza omwoyo gwange newankubadde obubi nga bweyongedde, abamanyi nga bagwa mu lugendo, Mukama nga bazirise mu kkubo. Nyweza nze, nyweza omutima gwange mu ggwe, nyweza omutima gwange awo wooli. Wakiri ompalulanga n'emiguwa egy'okwagala nonyingiza, wakuyonsembezanga n'enjegere. Ompalulanga, ompisangawo nze, ompisangawo. Somokanga n'entuuka ekanze, somokanga n'entuuka emitala weeri. Ompeereza omukono, ompeereza omukono gw'Omukama, ompeereza emiguwa egy'okwagala, onneewalira otuusawo w'otuula. Iraba ntya nga nyingidde mu kibuga ekyo. Yesu nkwegayirira onyingizanga n'ezzadde lyange, onyingizanga n'omwami wange, onyingizanga ne baganda bange, onyingizanga ssebo, onkwatirwanga ekisa nange. Malaga wandiika erinnya lyange mu kitabo eky'obulamu. Yesu waba wanfiirira ku musaalaba e Gologota, wali osobola okundeka. Taata nkwegayirira tondeka wano, gwe wanyamba okutegeera ebigambo eby'obulokozi, onyambanga n'ennyingira enseeyo, onyambanga n'entuukawo wakaniro, onyambanga n'ennyingira enseeyo empya. Bwe bibanga waliwo ebigenda okunnemesa, bindekese, bindekese nsobola okuyingira enseeyo empya. Taata nkwegayirira tewabaawo kirinjawukanya naawe, tewabaawo kirindesaayo okwagalako. Nkwegayiridde, nkwegayiridde, yamba omwoyo gwange gukola okutuuka ku kigero ekyo. Mu maanyi gange sisobola, mu kufuba kwange sisobola, kubanga waliwo ne bwennemwa okukowoola erinnya lyo, kubanga waliwo ne bwenzitowererwa. Naye omwoyo wo, oyo gwe watusuubiza, omwoyo atuyambako. Mpeereza omwoyo wanyambeko, mpeereza omwoyo wampanirire, mpeereza omwoyo wansindikirize, mpeereza omwoyo wansindikirize, mpeereza omwoyo wanyongereyo munnange. Nkwegayiridde njawula n'ebyo ebinneegatta nange, n'ebinnemesa okukola okwagalako. My Father in heaven, may your will be done in my life. Leka okwagalako kukolebwe mu bulamu bwange, leka okwagalako kutuukirizibwe mu magezi gange, leka okwagalako kutuukirizibwe ku lulimi lwange, leka okwagalako kutuukirizibwe munda mutima gwange. Gwe gwe neegayirira empologoma ya Yuda, gwe gwe neegayirira ekikolo kya Yese, onkwate ku mukono, ompanirire Mukama okukyusa gye ŋŋenda, onyweza ebigere byange nnema okuseerera wakati mu buseerezi, onywezenga n'ekigambo kyo, onyambe gwe Katonda wange omulungi, ombeererengawo buli olukya, ombeererewo omwoyo omutukuvu, otuula omunda yange.
omwoyo omutukuvu, omwoyo wa Mukama, omwoyo omutukuvu, omwoyo omutukuvu gwe maanyi gange. Mamira, mamira omwoyo, mamira, mamira, mamira omwoyo, mamira, moyo, mamira, mamira moyo, mamira, mamira, Mukama mu mutima gwange. Amagezi gange, moyo mamira, mamira moyo mamira, moyo mamira, mamira moyo mamira, moyo mamira, mamira ekwanga lyaffe, moyo mamira, moyo mamira, mamira moyo mamira, moyo mutukuvu gwe bulamu bwange, omwoyo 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 mutukuvu gwe maanyi gange, omwoyo mutukuvu kiddukiro kyange, omwoyo mutukuvu gwe bulamu bwange, omwoyo mutukuvu gwe bulamu bwange, omwoyo mutukuvu tula mu mutima gwange, omwoyo mutukuvu beeranga nange bulijjo, omwoyo mutukuvu gwe bulamu bwange, omwoyo mutukuvu gwe bulamu bwange, omwoyo w'amazima tula mu bulamu bwange, omwoyo w'amazima beera mu ndowooza zange, omwoyo mutukuvu gwe bulamu bwange, omwoyo mutukuvu gwe bulamu bwange. Mukama yeebazibwe. Tugenda kusaba omwoyo omutukuvu ajja atuyambeko. Kristo yagamba nti mundeke ŋŋende, kubanga bwe sigenda sigenda kubaweereza. Omwoyo omutukuvu talibajjira, ate omwoyo omutukuvu yagenda otuyamba mu nnaku zino zonna, si ez'okusiiba ze njogerako, naye ennaku zaffe ez'okubeera mu mubiri. Mukama yeebazibwe. Ng'osaba, sabayo omwoyo omutukuvu atusobozese mu byonna, ansobozese. Bw'oba osaba weesabire, bw'oba osaba sabira munno, osabe omwoyo wa Mukama atuwanirire, okuggyako ng'atuyambye tetusobola kuyitawo. Mukama yeebazibwe. N'ekibi ky'olaba nga kitono nnyo, osobola okukikola omwoyo omutukuvu nga takubedde. Mukama yeebazibwe. Situla eddoboozi lyo oyanirize omwoyo wa Mukama, omwoyo omutukuvu omubeezi atabulawo mu buli nsonga yonna. Nze neegomba okubeera mukwano gwo, era nkubuuzanga nti nkole ntya okubeera mukwano gwo, nkole ki okufuuka mukwano gwo.
Omwoyo omutukuvu nyimba luyimba lw'onoowulira oba njogera ebigambo by'onootegeera. Omwoyo omutukuvu nkwaniriza otuule munda mu mutima gwange, obeerenga munda yange, onjigirize bwe banoonya Katonda, onjigirize bwe basaba, onjigirize bwe batuukiriza okusiiba okwo kwe balagira, okusiiba Bayibuli okweyogerako, okunoonya Katonda okwo ku Bayibuli okweyogerako. Omwoyo omutukuvu goyinza okumbikula ku maaso ne nkutegeera. Omanyi ebibuuzo ebiri mu mutima gwange, omanyi ebibuuzo bye mbuuza nti nkole ntya okulaba. Naye omwoyo omutukuvu jangu otuule munda mu mutima gwange, jangu obeere munda mu mmeeme zaffe, jangu oyingire mu magezi gaffe, jangu otuulenga ku lulimi lwaffe, jangu obeerenga munda zaffe. Wegayiridde omwoyo wa Mukama gwayinza okundaga ekkubo mwempitira, buli olukya n'ondaga wempita, gwantemera empenda. Jangu onyambe omwoyo wa Mukama, jangu onyambenga bulijjo ne bwe mbanga nyonoonye, onnumirizenga ekibi, obutuukirivu n'omusango. Omwoyo wa Mukama toŋŋanya kubula, omwoyo wa Mukama toŋŋanya kuwaba. Come and be my comforter, come and be my lead. Jangu onkulemberenga bulijjo, jangu onsooke mu maaso, jangu ondage wemba mpitira, jangu onjigirize engeri gye boogeramu, jangu onjigirize engeri gye beekuuma okwonoona. Jangu omwoyo wa Mukama, jangu obeere mu bisenge by'omutima gwange. Omwoyo wa Mukama nange onzijire, ojjulenga mu kikompe kyange, obeerenga amaanyi gange wakati nga sisobola na kusiiba. Omwoyo omutukuvu gw'ogenda okumbeera, onjigirize bwe basiiba, ondaga engeri gye nnyinza okusiibamu. Omwoyo omutukuvu gw'oyinza okunsomesa n'okiyigiriza ekigambo kya Katonda, kubanga nange njagala okulyanga ku mmere enennamu, ekigambo kya Katonda ekya buli lunaku. Kwegayiridde omwoyo omutukuvu, jangu onjigirize ekigambo kya Katonda, jangu bwe nsoma olunyiriri luveemu obulamu, luveemu eddoboozi erituula munda yange. Omwoyo omutukuvu ebyo gw'obikola, kumanyidde ddala nga gw'obikola. Jangu omwoyo wa Mukama ombeerenga buli olukya, jangu omwoyo magezi ombeerenga bulijjo, nange mbeere n'amagezi mu bigambo byange, nange mpise n'amagezi, tambule n'amagezi, ennaku zange nzikozese bulungi, njiga okubala ebiro byange. Kwegayiridde omwoyo wa Mukama, bwe wabanga wakyaliwo ekisa eky'okunnyamba, onyamba ojjule munda yange, onyamba otuulire ddala munda yange, oyongere okuteega ekisa ky'okwagala Katonda munda mu mutima gwange. Omwoyo omutukuvu nkwegayiridde, jjula munda mu mmeeme yange, jjula munda mu mutima gwange, onjagaze Katonda, onjagaze Kristo abeere mukwano gwange. Ebyo gw'obikola kubanga gw'oyogereza emitima, yogereza omutima gwange. Omwoyo omutukuvu yogereza emmeeme yange, njige bwe baagala Katonda, njige bwe babeera mukwano gwa Katonda, njige bwe bayingira ebisenge bye, njige bwe bakonkona ekisenge kye, njige bwe bakigulawo, njige bwe bakiyingira, njige bwe bakituulamu, njige bwe bakibeeramu. Kwegayiridde toŋŋanya omwoyo w'omutukuvu, omwoyo wa Mukama toŋŋanya kuzirika mu kkubo lyange, toŋŋanya kukoyera mu lugendo lwange. Naye buli olukya ompa amaanyi, buli kawungeezi ompa amaanyi. Omwoyo omutukuvu nkwebaza, omwoyo wa Mukama tukwebaza kubanga owulidde okusaba kwaffe. Omwoyo wa Mukama omubeezi tukwebaza kubanga ogenda tuwanirira, kwebaza kubanga otuwulidde ate era eddamu okusaba kwaffe, tukwebaza mu bigambo byaffe. Thank you loving Jesus, thank you Jesus Son of the living God, thank you Holy Spirit, thank you our prayer partner, thank you our guide, thank you our light, thank you our life, thank you our love. Forever we shall exalt your name. Tunayimusanga erinnya lyo, tunagulumizanga erinnya lyo, tunakuwanga ekitiibwa. Tukwebaza n'ebigambo byaffe, tukwebaza kubanga owulidde essaala yaffe. Mukama ekitiibwa n'ettendo bikuddire.
praise. We give you honor. Thank you, Jesus.